eziwedde nti omukyalo ono bamwana muwala Shiba yakuli atwisibwako ogoboli samaanyi Muhoozi Kainerugaba eyeyita ayagala okufuga eggwanga ng'ate tali erigi mu kufuga ggwanga. Bwe navuddeyo ne njasanguza ekyama kino tekyamuyisizza bulungi era meeting n'abagambe yatudde bulungi mu State House. Ne bateekawo abatamanya ng'amba ne meeting yatudde nayo n'enjikuba ne bakyusaamu enkola. Enkola gye bakyusizzaamu eriwa. Barambaruga hale nfunya information endaga nti Muhoozi yakuwadde orders okusayira ensida obutakkiriza mwana muwala Shiba Karungi kwogerako na munamawulire yenna. Era ne bakusindika osobola okumwogereza aleme kwogera kigambo kyonna kikwatagana ku biki byaliwo kubanga asobola okwasa ebyamafe bye twamaze dda okwasanguza. Singa omukyala Shiba Karungi atusiwako obuzibu temunoonya muntu mulala nnyo Muhoozi Kainerugaba ne Barambaruga hale. Nga wetuongirira maka ga Shiba galiko abasajja ba SFC Abagetoolodde abatakkiriza muntu yenna kuyingira wa Shiba oba munnamawulire wa mukwano gwe okujjako nga Baramu yawadde order. Kitegeeza nti Baramu bamuwadde control over Shiba obutaddamu kwogera kigambo kyonna ekikwatagana ku biki ebyaliwo. Kati Baramu bw'oba ogamba nti oli musajja otegeera era nga mukamaawo muntu mulungi tukuba tukumanyi gwoba otambuza Lale za Muhoozi project tezibadde nti babadde birthday, it was Muhoozi Lale project. Lwaki ekikulisiza abasajja ba SFC musaleka amaka g'omwana ono ngate mmanyi mu mwana mwamutuusako ogwobuliisa maanyi kiki nkiddamu public. Singa omukyala Shiba Karungi atuusibwako obuzibu bwonna essaawa zino omuntu asooka okukwatibwa abeera Muhoozi Kainerugaba addako abeera omuvubuka gwe bayita Baramu Gahare olw'ensonga nti kati essaawa zino Shiba takkirizibwa kwogera na munnamawulire yenna. Baramu yatekinze over era ba deployers aba SFC abali mu ngoye za bulijjo okwetola maka ga Shiba n'ekitundu Shiba w'abeera nga tebakkiriza muntu yenna gwe batamanyi kuyingira oba kwogera na mwana muwala Shiba ku nsonga ezabaddewo. Kati mukulu Baramu Gahare oyinza okuliza ffe tutegeera nakugamba mugenda okuteeka ekintu ffe nga tuli mu maaso ge muliko okukola ebintu so nno mukulu kanaako njagala mukateeke ku TikTok mukateeke buli wamu mugambe Baramu twategedde bakuwadde olukusa okusayira ensinga omwana ono Shiba Karungi obutakkiriza munnamawulire na musemberera wadde okwogera n'omuntu yenna kubanga Shiba ajja kubalukanga nyukkirya ayabye ebizibu byamutuukako so nga ate okimanyi bulungi mukamaawo Muhoozi yakozesa Shiba obuliisa maanyi n'amulyako sumbuusa ye nga tamukkiriza. Ake katuuke ebbanjala musalemu mwokka mukasindike katuuke ewa Barambaruga hale era nga muwoni nga singa omwana onatuukako ekizibu kennyini yajja okuba avunaanyizibwa.